nekula baka kipigwa kitiwa nyo umuimu ogo nekuo kuwa urusobozi kuhu kuzara wakati wa faru batu zara banji ilamba ya mkulabia mkiselecho kuhu yao family planning ya lite imbili wanyonga kati senga bali wajikozi nyo kuhu yao maso mpani ziwaba ntungabana nuhu icho mbaliya zamanya umutibaza bazadde baffe batagalirya mirimu egyo era n'abalala ab'omulembe gwaffe mukama katonda abateremu obwangu abalina obusobozi abalina embaga batanaggwa ku mpagala kwongere okutwala omulimu mu maaso omulimu ogwo munagugayalirira bajja batwalako ensi yamulimu oba temunakiraba ekigenda maaso bwemunaba munanyweza ensi yamu mwongere mu maaso omulimu gw'ekitiibwa ogwo ogw'okuzaala abanakikoma